oli otya nange gye ndi bulungi obulamu bulungi obwange tebubadde bubi naye ekikulu olaba mbeera bize nga bw'okyolira she ka nai ogambye ki okay nze kamala okwetereza si byamangu nga bw'obirowooza Friday siri busy nnyo mu evening era ndowooza after work okay sawa za regular awo ebyo by'oŋŋamba si byangu nina kusooka kutuula neesootinga mpola mpola kale kangira aneetetenkanye njogere n'abantu bange tulabe kale babaye Lola wanje obwedde oli awo banga sidde nenyonga nzeze kyekiriwo tewali nkusanze oli bize bannange mbadde ku ssimu ate oba bize bumvudde naye essanyu ly'olina ku ssimu kw'obadde simayiro nange oli musanyu fello mukwano tujalabagana Friday bannange kaakati bwe mba tuneerabagana Friday mwawo buzibu ki naye Robina kasookedde weegaana leero kutte lubona pakwana ogira ngooza sinayo musajja sina boyfriend byabasajja nabivaako kumbe bodde ebbali ng'olyoka okukutira ku kasimu naye muganda wange ate naawe tokisusa naye naawe era olinga ssengaawe enjawulo zike kyokka ebyaddala olaba oyo omuntu sinaba mutongoza kikyotegeeza tonnamutongoza ng'omuwadde ne pulogulaamu ku Friday tujja kusinkana olwazalwazaamuko nawe obimanyi wayigaawo naye ebyaddala ate nno ye ali serious bitya ayagala byakukyala bintu biri serious Robin bulina kuba kuyimba nti wadiba oyagala gaana Abeno banange lasita mukama taata ndaba basiraba banange wabadde wasaze n'enviiri linga bane n'amasimaati amasuuti mukama katonda wange baby kikanigeto soko je baby olabe Rasta. Hey, fakoleka gwe. Badman. Tonkubisa nawe wadeti. Mwana storage kati wagenzera manango inakuba mu kifo ky'abarasta. Bannaye musooke mulindeko. Musiibye mutya abeene. Gwe sokoleka nawe sagala onkubise. Akiri yakali ize. Nakati tekikubaddeko amazima rasta mu ngeri eyo sekondiremu. Kwakakati mwana ndaba dread storage ozijjiddeko ki. Sokondire mutano kwakati ndaba mwana oli wakabi oyambadde ebyekisirusiru ositegeera kale mwana mbadde simanti nno yegwe rasta storage kati tano wange Rasta abeera wano mwana sagala ongasi rasta gwe rasta ate ogamba rasta abeera wano olinga nkubisa mwana sinaba kunwanza ku muti ssaawa zino abange mbuki ekituufu kiri nti si yenze Rasta gwe mwana kwata layini si gwe Rasta Rasta gw'oyogerako ateekeddwa okuba nga yoyo gwe nnoonya Rasta oyo muto wange twazaalibwa aba naye maama waffe bwe yafa munnange ffe mbi twali bato
lasita n'adduka ewaka n'abulawo. Kaakati ng'ate nange nkyali muto naye ne neesuubiza nti bwe nnaaba nkuze lasita oyo nja kumunoonya muzze ewaka. Kaakati bye bigere bino we mundabira nateredde ne nfunamu akasente ne ŋŋamba nnyina okubanga muganda wange ndi kumpi naye. Abantu babadde baŋŋamba nti waliwo omuntu anfaanana. Neebuuza muntu kyoyo kubanga babadde baŋŋamba mulasita ate musajja muyimbi. Ya kuba kalimati ya mwana ge mazima mwana go ge mazima ya kaakati oyo gwe neetaaga okufuna. Kale nno okukkiriza saaliganye naye kati agenda kukyala wansi nga waffe naawe omumanyi. leka naawe senga yadde mubi naye waffe. Lola nze mbadde ŋŋamba oba tunonyeeyo senga bano bye bagula. Lobi natowemula nze siina gaswala senga akuswalizaawo. Tokimanyi nti nno abapangisa basenga baba tebalina yadde naye senga mulamu ogula essenga. Lobi nekyo kinene. Kati olaba yabikola muwala we naye kati ate olunzi. Lobi naliwo kyotamanya ku muwala we. Muwala we bbawe yali mwavu nga munaku. Obuzibu bwa senga leeta omusajja nga alina kasente. Awo aba takuyinaako buzibu bw'oleeta omwavu oba owedde. Kati bannaye nze nange binsobedde naye nga ye omwami yali serious ayagala kujja era nze nkyamusibye. Naggwe ekigambo ky'okuddiba tekikutama ketukunaaza ebisiraani gwe tekikooya. Kyo kituufu nange nkikooye naye ekituufu kale ebyokukyala nze sibirinaako buzibu akyale naye senga tulina musoosa mu lecture tumubuulire byatalina kukola ne byalina okukola. Senga omukazi omukulu bamubuulira ebyo by'ekisiru alina kukola ekyo kyawulira muntu mukulu. Senga mulalu senga ajja kwogera ebintu gwe bitakwatagana. Lobina tokimanyi nti senga sente emugonza. Tokimanyi bawo bw'aba alina sente toyinza kuswala naye bw'aba talina owedde nze nkubuulira. Kati gwoteesa tugende senga ye waffe tukwate omusajja tumutwale ewa senga. Okumugambako kituufu nga tetunnamuleeta naye tugenda mubuulirira by'amagezi ayina agage. naye era kale kati nze senga ngenda mutetenkanya nganze nga si byaggula senga. ye yennyini naye ngenda mutetenkanya alina kukola byenjagala. Gasaba nga omusajja alina wano ebirala senga yeetaba na buzibu muleete. Mwetegeke nno mugenda okwesiba amagomesi wano. Naye omusajja nze mumanyiko. Ojja mulaba naawe obudde bukyali. Simumanyi. Bukyali nnyo. Oba yoli bosi. Ye bosi wali omulabyeko. Ayinza obba simulanko ne nali mpuliddeko ng'omwogerako. Kati biveeko linda bulinzi omuntu gwe nnaakulaga yoyo gw'oli muganda wange sikutya era nja mukulaga. Mpozi gwe nnyinza osembayo mulaga ye Robert. Naye olaba osazeewo mukulu. Naye wenzikiririza ng'era wewa. Amazima matufu onyonyodde bulungi nti lasita mwana muganda wo kyaki amazima nze mbadde manyi lasita talina ba Luganda lwa nsonga yaŋŋamba musimanya nfunzo sitegeera mwana muli fotokopi mwana sitegeera mufaanagana ebyaddala sijja kulimba wakati bwe nkwambaze oliko dduledi wali eri muba mufaanagana naye ng'amazima matuufu kale amazima matuufu eyo embwa ya mukisa mu bisiraani byayo okimanyi nti nno mubadde mufaanagana bubi nnyo era lasita mbadde manyi nfunze nza kabulaaza we yekka bw'atyo sitegeera naye ate bw'ozza okuntegeeza mwana mbusimanya ate sinaaga bw'ate wafunyemu ku ttooke ositegeera kati ate awo oba olina okunjokyayo mukutuuseeko wajjali njagala otwokyeyo ku majja ngenda mukutuusaako mwana bebiyo mwana ateseza bubi atwokyeyo ku majja tumutuuse lasita wajjali kubanga olabika olinamu ku bbunda ositegeera ogambye mbokyeyo twokyeyo mwana
ekyamajja ngenda kubakwasaganya era ekyo temukitya. Alali bujiba. Aya mama nabanja soko gajeyo sawa zino gwe mwana. Ekisinga obukulu nja kusanyuka nnyo alali ndabye muganda wange. Oli kabulaza wange nange okitegera wadde gwoze mwana ngo mwesiba kombo oli bulaza we. Bwemba wa sente zino mugenda kuntuusiza ddala ku lasita ddala. Ize blood tewali buzibu. Ate era njagala okutegeeza nti senga mumuntuusaako nga yoyo yennyini ngenda kubongera endala. Ekyo kiri ize gyendi lwansonga mmanyi buli nfuzo nawe bayitidde. Leta nawe amajjabo gwagenda omutwalayo. Manyi tumutwalayo babiri. Yes, nze amanyi efawuzi erekera okwekubisa ate nagamba kwata layini gwe. Simumbe ate tonyiga nze byonyiganyiga ebyo nga nakyenkola mwana lekerawo. Kati blaza bebiyo yingira we setting mwana tulabe engeri gye tutwalamu ono omuniga gwe. Naye nga amazima ttaano wange omufaanana ebyaddala osegeera ofaanana lasita yennyini kalimagi ne bagamba miira watabu kugambye oli ttaano ayokya byonna bipikini mamademu bimuyayanira ku kyalo osegeera mwana akuba mwana oli wakabinya okusingako soko mbulye mumanyi nawo mwana okugukuba omuziki omanyi okuyimba nze siri muyimbi. Banayi nange mbadde ntidde ntunula sitashia gana abasimaati. Otandise okuloba mwana nkulaba mwana oloba nja kukusabula gwe mwana. Sajja akubya amasimaati. Kyogamba nsinga sambadde. Bebe yambadde. Kati ante buzibu ki? Madi njugirako bwogezi. Tokyankala. Ize wamma. Gwe tutambule mwana tufate bala sitegera ama tufate mulo. Ate tulagewo. Gwe tugende. Dantu tugende sitegera. Gwe kubolekere ku mwana. Nenga bulaza mwana ofane nyemu rasta wali gali maji. Sitegera gwe tuwana. Dantu tusale ku mwana wali wona. Obonye nensi. Kati biseka ki Robert? Ki ekikosesaawo? Bino bintu bya bulijjo. Ebibiwa naawe. Kati ate nze gwosekerera. Robert nze ndaba nze naawe tetulina njawulo naawe era oli bubi. Teeka naawe ate. Kyekimu. Nze seetaaga kunaaba biddagala byebyo kufuna mukisa oba kufuna ssente. Nze olwedde nina omukisa nazaalibwa nange okuva eri Katonda. Naye mwaba alina okunoonya emikisa okubanga naye Robert weesoma. Robert tufaanagana. Ate waayi we tufaanaganira. Sikulimba. Siya, nze nfaanana eggwe. Robert kankubuuze. Lino eddagala lye tunaabye senga oli anaaza abantu likola owali olabika abantu berikolera. Nange ebintu bya senga sibyekakasa bulungi. Mulaba abanaaza naye simanyi babikola bulungi. Goge mazima era nanyaga kulabira kumu babinakuyamba ndyoke nkakase nokera kumachanga to kyali kilasiti kya wasimanyi wa peace lingo ofuuse headmaster ndyoke nzikirize nange bannali. Robert kyogamba tolabangako omuntu yenna gwanaaziza n'olabanga bikyuseeko. Amalabanga baba banaaza naye obuzibu bwennina sibagobereranga mba sibamanyi naye mmwe kati kasamba manyi kandabire kummwe ndabo babinaabakolera naye nze simanyi babikola naawe onaabe. Ate nze seetaaga naawe kunaaba ebyo naawe okubeera obulungi. Robert naawe nze kinawe okimanyi bulungi okitegeera nze ndi wakabi esigala era ndi wakabi seetaaga kunaaba ndyoke nfune essente oba nfune emikisa. Newe bwakabi bwe simanyi bwe buli nnyo naye ekintu kye mbadde nsaba Robert mbadde njagala ku luno weeyiseeko mu ngeri endala ng'omuntu obuvunaanyizibwa. Bino byennaabye eddagala wano kikome ku nze naawe wakati wange naawe. Kubanga tuli basajja bino byansi ffenna tubiyitamu. Oleme kifula ate emboozi ku kyalo muwonge yanaabye eddagala muwonge. Omanyi Robert ndi musajja wavunaanyizibwa ku kitundu kuno ndi musomesa. Kati wakiri kuumako ku kyama kibeere wakati wange naawe kikome wano nga bwe tunaabidde wano wasengaawo. Oleme genda ngo ndaalasa ku kyalo. Kubanga tuli mugezaako kutereeza bulamu nga bw'obimanyi. Ate obuzibu bw'olina bw'obona. Nze obutooga yasaanye badene naye obuzibu bw'olina ompisaamu nnyo amaaso. Nedda Robert oluusi gw'oleeta ebintu ebyo buli wonsanga n'onjerega buli wonsanga n'onjera bino. Kati kemumaliriza
Senga. Mukazi wange yenchimanya kolera naye muleke wange. Nakinamudiguli kyekyo baba. Oyo mukazi wange. Sibu wange ticha muwonge ticha WSST. Kukyalo kuno kwonna bakimanyi. Mukulu oyogera nnyo bibye byakuntamisa. Ova ku mulamu ogwakuleese n'olokompoka n'ebitakwatako. Gwe Kapito. Situkaanze zukuka. Munawe muddemu ate gwe omukyankalanya. Twaliza muli kuwumulamu biki. Webakiriza nnyini. Kati mbuulira wasembadde okujjayo sente mu bbanka. Sijjukira oba koosajjo. Mbadde nzijajjayo obutonotono. Mbadde nzijjayo. Kapito lo wasembayo okujjayo sente wajjayo sente mmeka? Oba 5,000 oba miliyoni bwe zityawo gye najjayo. Naye Kapito saggaana okujja sente mu bbanka nga toŋŋambye. Wanneebuuzaako. Ne kati Nanduutu sente ezaffe male kujja maama okukwebuuzaako nti Nanduutu kati ngenda kujjayo nzijayo mmeka ku sente ezange. Nakugaana okujja sente mu bbanka nga tombuulidde. Kati sente zino zikendedde. Olowooza zojjako zeeziddako. Olowooza zojjako zeeziddako. Omanyi ekitegeeza okujjako nga tozzaako. Kati ate nzizeeko ng'ate kuliko. Zojjayo zeeziddako Kapito. Kati buno busigaddeko obusente butono. Nanduutu oyagadde kuyomba buyombi. Naye nga kukyaliko. Ziriwo ezikyaliko buno obusigaddeko. Nakugamba tutandike bizinensi n'ogaana ne weesiba mu minzaani. Kati laba sente zino ziweddeko zisigaddeko ntono. Kapito okuva n'olw'osagala odde mukwata ku ATM eno. Toddamu ogikwatako. Togenda kuddamu gikwatako buli kyoyagala oyina kusooka kuŋŋamba nze nnyina obuyinza. Sente ezaffe ate ozinfugire mu Nanduutu. Eddagala lino mumaze okulinaaba kiwedde. Wabula leero teri kunaaba. Paka nkya. Batusula mu ssuuka njeru. Kati olw'okubanga musula masuuka meeru oyagala emukisa gugonaabye guleme kukola. Bwe mutyo bwe mugenda ne muteekawo olugezigezi lwammwe ne munaaba ne mumala okusobya eddagala enkya ne mutandika okunjogerako mbu ebintu bya namusoke tebikola. Kitegeeza we tunaaba liba terikyakoze ate oba olinaabyeko lireke lisuleko. Empewo ezivudde ku ttale emisambwa gy'ewammwe n'emizimu bisobole okwogera naawe. Ffenna tukimanyi bulungi nnyo nti ebirooto tubifuna kiro si bwe guli. Kati era nkimanyi mugeewe muneebaka mugenda kufuna ebirooto. Ekyo kituufu. Mukyala tukireke tukigumiikirize just olunaku olumu gye tekirina buzibu. Kakati senga kye mbadde mbuuza kakati ate ensonga zaffe ng'omwami n'omukyala ekyo kyo kiri kitya kirina buzibu. Oyagala kusobya mpewo temugeza. Ye ffenna tukimanyi bulungi nnyo nti omuntu bw'oba ova okunaaba eddagala ezo ensonga tewali. Sinakindi mwandiyawudde n'obuliri. Ebiseera ebisinga bwe tumala okunaaba eddagala twebaka wansi. Kubanga emizimu tegirinnya kitanda twebaka wansi mwandiyawudde obuliri. Eyo ensonga mugyesonyiire ddala. Singa mubadde musobolera naddala mwandikirekedde ddala okumala wiiki nnamba. Senga leka naawe ate ebintu ng'obikalubiza nnyo. Si kubikalubya ge mateeka g'eddagala. Wiiki nnamba senga oyagala mukyala wange anobe. Ate ng'anoba ki? Maama ewiiki obuwiiki emu bweti yagenda omunobya. Senga eyo wiiki nnyingi. Bwe kiba ng'ate kyekigenda okubayamba okugjawo ebisiraani kati lwaki muba mukiremerako? Mwami tugumiikirize ekibanga kyekigenda tuyamba. Ekyo nakyo kiggwe. Ate nno ndowooza owulidde mwami. Togeze ekiro n'osoobasooba ne tusobya eddagala lino. Wiiki nnamba ng'omuntu takiikako wadde. Nze ebyo senga sijja binaabayo bibanga bya wiiki nnamba awo biba sibinaaba ebyo. Nzijjako akajanja n'olugezigezi nga lwaki tobinaaba? Ate ke twategeeraganye nti ngenda kukola naawe bizinensi nja kusiba miguwa ate nga bw'omala okulinaaba nkusibira wano wange toddayo mu bukazikazi bwo.
okukuba kutalagga naawe twala eri ng'otalagga ki wamma kyekyo kati eddagala mugenda kulabawo enjawulo enjawulo tugenda kukyukamu embeera etereera naye wabula eddagala mulinaabi naye sente ze mumpadde muzisasudde mwebale naye ezo tezibadde zange zibadde za kikuba nsiko era mulabye gye nzirese ku ttale kikyotegeeza ate senga kati bwe mumaliriza okunaaba kasita munaalabawo enjawulo kuba mugenda giraba buli muntu mubanja emitwalo 15 za bujjanjabi senga sente ezo nga nnyingi ate nnyingi biki tugenda kuzijjawo mumanyi kye mbakoledde kati ekyo lwaki tewa kitugambiddewo toddamu gikwatako yesooka ombuulire ekyapa kiri luddawo ekyapa kya wano kiri luddawo ekyapa nakitereka wakiterekawo nina gyenna kitereka abalungi awali obukuumi obumala kiri luddawa njagala kumanya gye kiriwa nakikweka wa kubanga tuyinza okukiteeka ano ababbi ne bajja ne bakibba ne bakitwala kati nze nakiteeka wekiri seefu kapiito ojja leeta ekyapa ekyo kuba sikwesiga ku magezi go kapiito mpa ekyapa nandutu kati ekyapa ekyange ekyawaniwaka ate nkijja gye nakikweka lwaki ontabula ogenda kimpa togenda kimpa nandutu naawe kwata ekyapa okimpe nkunyonyodde nandutu kati kwata ekkuba ofuluma ogenda oleeta ekyapa nja kireeta enkya bwe naaba nkomawo okukola nja kujja nakyo nkikuwe nandutu kwata ekkuba essaawa eno fuluma ogenda oleeta ekyapa gye wakiteeka essaawa zino fuluma ogenda oleeta ekyapa ngende ne minzaani kwata ekkuba ogenda oleeta ekyapa minzaani njireke bw'otakireeta todda wano ngende ne minzaani nandutu ogende ne minzaani ogenda kukola oba ogenda kuleeta kyapa oba nsooka enzijemu zino engoye nyambale engoye endala abantu bamanye nti no nina ku ngoye empya nkutuma kyapa onziza mu ngoye yangu yate bw'otakireeta todda notuli akasajja akasirusiru kana akatategera bayinza n'okuba nga baakawaamu obusente ati kaakati ffe abajjanja b'ebituufu tetusaba ssente omuntu amala kuwona n'alyoka aleeta akasiimo naye era senga ekikuba nsiko ng'osaba kinene nze nadde mayi byonna tubikozeeko nange mbadde mayi tomusasudde ekiwedde ziri z'abajjajja temulabye nti zisigadde ku wali we tunoza eddagala z'abajjajja kiba kikuba nsiko aleka tulinde mbeera bwenaatereera oba oli awo tunaaba tusobola okukikola kale senga katugende kale bajjajja babakulembere bana embeera bulungi Robert naggaana ebintu ebyo kati omukazi olingiriza wakyoso omusiyasiya bwatyo omwanyinaze bwe yantawanyanga buli omutambula n'alyoka akulengera ono n'alengera oli n'akutuma ku ono n'akutuma ku oli kati naawe bikuyingidde ekiteezaala tekyala jjawo akajjanja ggwe Robert kinabye ddala tekyalina bisiraani twala eri omukazi mufumbo oyagala abasajja bakutire ku bakazi baabo esengane kale leeta olugezigezi wano mukazi kati ekyo tukimaliriza mumubuusabuusa eddagala lyange olabye kati mpazi twatonye ssente kale naye Robert nkukuutira ssente yange togizanyiramu nze meneja gwe nakutaddewo nga gwe meneja labirira bizinensi bulungi Robert labirira ssente zange tumala okugendako mu bino ebiki ebiriiro byammwe ebyo ebirungi tumala okulya ku mmere kuba siri bulungi kyeza tugende lumu n'essente tugenda genda nazo toyinamu zino egulira mmere nawe senga leka ate nze negulira emmere nga tuva kukola fembi bannange Robert ate nga munnange kitaawo wamutwalako muze gumu gwa bwenzi naye emize egisigadde tewagitwala nze kitaawo nga tansaba ssente za mmere ate nga yangulira wano guwandibadde ongulira kati mpozi olabye omukaaga mpa kati tubaganya wakati twala kesatu ntwala kesatu ngera kugulirayo ebijanjalo tofaayo singa nali ebijanjalo ojja kubijja nekino ekikazi kyali kirina amakudde baaba ebyo nabikuganye Robert jja kukuba ebbaafu